meters nga 10 bawerezeganya bigambo nkaba kampani owaye muli mutyeyo gyetuli naye tukola nze nja kudda ku nsonga ya gundi eya loogi mutaawo ne mulonkoma bannammwe kubanga bakiri bakiri nze nagenzeeko mu loogi yawa wagenze mu loogi eyabadde ey'omutwalo basala nako ne bakifu kubanga nga abagendayo baki batono kati so muleke kuddawo kugira akugala nti ki nze nakikyaliddeko naate ngenze just kola okunoonyereza nabadde nange ngenze noonyereza oba ddala zikola babiri ne by the way nze neyabadde akutte kamera wange oli mpeka galaga nti Dubai awamu ne United Arab Emirates gatako UK Ireland gavumenti z'ensi ezo zonna zonna netefutefu okuba nti no zisindika bannayuganda okuba nti abali stranded mu nsi zaabwe bakomewo eno okubazza wano ku butaka era Uganda nayo netefutefu okuba ne bareceivinga ebateeke mu quarantine egenda bakuumirawa Sweden yetutte ne America batutte abantu baayo bo abali wano e Uganda mbu babatutte ne babatwala nibono nabo bakomyewo jjukira abaana ba Watoto bali mu nsi nga Brazil America n'ensi endala bali stranded abaana 48 olwo ne bannayuganda baffe abaagala okudda lwakuba tubasaba gavumenti yaffe tebabasimba bana babeera bano ku ziboda biki biki abantu tebabawa ssente mubeereko n'omutima ogulumirira oggwanga era nze mubateeke mu karantini ababeera balina kati tukole bwe tuti tutire Lwera tugisimbeko ekisenge ekinene tubakolere Uganda eyaabwe buli ajja nga tumutuukisaawo nga batwere mu Uganda nga yaabwe paka nga tubakozeeko kalantini okiise kizinga ate bane tebakola ebyambyo ne bizinesi byayogera abantu babateeka mu karantini coronavirus bamutwala ng'ekyokuzannyisa bwe buziba ekiro omu bw'ava mu ruumu eno abantu beejafanidde mu kwalantiini naye nze mu byonna Abaganda baalugera nti no ekiribyo ekidda wa nnyini kyo essanja lidda mu lusuku kati ki ekidibye bonna abo bakwata bali mu mawanga eyo bakumye wano kyogamba ate manyi munange waliwo okambye ekidiba ekidibye kidda wa nnyini kyo essanja lidda mu lusuku sepo tomalanga kakera nkero ky'Abaganda basiŋŋaana.